Nsibadde musanyufu kyokuba nze simanyi bya kupretendinga. Sibadde musanyufu kuba ebigambo bingi bangi abanvumye nga ate tebamanyi kituufu. Kati tubuulire ekituufu Jowie mpulira bakuyita naye ekituufu ku nkwatibwa yammwe ki ekyaliwo kuba nabyo twabiwulira. Sugenda gendayo nnyo kuba nze ne Cephcoh sijja gamba ne bba wange. Wamwizo gamba Jowie biki biki leka mwenyini aveeyo anti sagala byakwekoonagana bikiwe bityo. Fo tumanye ekyagenda maaso ate era w'otuulira ne munno ne mwogera ebyo byonna ne bituukawo olwedde muba mukyogeddeko. Kati sawa abantu bave libanjaji ng'egwa kwasa Cephcoh ogwo wakola ki ye akyogedde nti nze yamukwasa oba yajja mu kamera n'agamba Jowie gwo wankwasa. No. Naye abo balekerawo like okunjajinga. Waliwo n'abangamba haga gye tuje na Yvonne nali mpretendinga kituufu nzomayinja wesimayi byakuddaawo nali mpretendinga sigenda kubala. Wali to pretendinga wali olwana lutalo nti omwami afulumye. Kyobanwagamba ne mbeera mu lutalo waliwo amagye bwe gangamba tutadde wansi emmundu tuteese tekitegeeza nti nno tituddinganye tuli bawamu no tusooka ne tumaliriza ekibaddewo obadde buva ne gye bulaga. Sisobola kwatagana na ex-wooli tekiriiyo ekyo kyo tekiriiyo n'abantu abamu muteekeddwa kitegeera. It is the final channel. Be in the know. Nga bulijjo tubeerawo okubeera nga tubatuusaako embeera nga bw'erina okubanga bw'ebadde oba nga bw'eri. Nasemba okubeera n'omukyalo ono Jowie nange ekipapula kyali kimpisiddwako nga tuli mu kweraliikirirwa okw'ekitaalo kuba nange munnaaye era ndowooza abalaba final channel mulabye nga zannera abadde taliiko mbadde nange ku misinde n'olunaku olwaleero nzize wano ku kkooti nga tulaba okulaba nga Cephcoh ateebwa akomewo ali ebutaala nga wamaliriza emisango egyo. Ne mwana muwala Jowie mukyala mukulu nedda mukwano omukyala ki nze gwe nasanga eka si ye gwe nasanga eka ate si mukyala mukulu yampa ne ka Jowie aliwo mukyala Cephcoh aliwo. Nze gye mbadde neekwese mu kava ngira amawulire ngalaba ndaba abakyala babiri ngira nze neegomba Cephcoh ngamba banna haji Cephcoh ng'atabuse kati gwacho yagala bisa zaamu. Ante si bituufu ani ali ewaka gwegwe nasanga eka nasobola okitegedde anti naye kati okuva enava eka ebintu ne bikyuka byakyukira wano byakyukira wano naye nga sooka ombulira obulamu obusanze otya nga omwami ali mu kkomera abo vidiyo tokyakola waliwo obuvidiyo obukadde obwavayo ne batugamba Jowie yafunyeeyo omupya niŋŋamba omwana nga akikoze mangu supiidi bagamba muka omusibe. Zo video zadda zadda ate era osobokola n'omuntu video n'agijjayo mu time eteetaagisa. Kati abo bonna abajjeleeta video zange Jowie biki biki sibawa budde okakasa zaali zadda zaali zadda zaali zadda kubanze madde neraliikiridde nnyo nga ngamba kati munnaaye Jowie gwe nasanga nampaka juice anaanampaka juice nga nkomyeweeka kuba bagenda kugoba omuntu asobola beera mu kkomera ate nalawo vidiyo obupya oba oyo yali abulabyeko obukadde bu vidiyo obukadde sina kyesamu mpakiyita batampa oluganda lunsumbuwa sina kyesitamugamba buli kimu akimanyi kati ne wabusangawo takiinaako buzibu. Olina emyaka emeka Jowie? Kubanga ng'ebyo byonna bibaddeawo nti Cephcoh biki biki era nga social media bw'ebeera abantu batandika okugamba naye omwana nga muto. Nina 19 years. Nabeera muto wadde constitution oba oyiseeko ate gwe ndi naye mukulu baagala nfune jjajja wange nze kubuuza byobwogere. No nange mbabuuza baagala nfune jjajja wange gwe mba mbeera naye bo baali bagamba kaleke kasome kakyali kato nga tebagamba gwe nga bagamba Cephcoh mbu akaleke kasome kakyali kato. Bajja kwogera bya bigambo bingi bikyajja naye sifuddeeyo kubeera n'ebingi ebibaddewo sibaddeko mu kamera kujja kwennyonnyolako si bwe kiri ndi bwe nti kino saakyogera si kino saakikola no
ebintu bya kamera kale sibiwa nnyo budde era ne kubosa olokunde tano ntuza wano sigamba gwe abantu abamoso okunde tano ntuza ano nokoze senso bimudda chikeja nenjogera kyesali yogedde kati chovula basabira nnyo mu kamera ngera abantu bebuza jo winga tayogera jo winga taliwo era mukava jemba denga nze ndabomu ngago sikula abane ngamba nayo kujja ko nga mulwana lero ndi musanyu funti lero ndi mulwana waliyo labye ko ka video nga nwana a timu za mwe era nze lero lwetegedde no, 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 no. Ebya timu ebya timu nze sibimanyi h2 sibimanyi nti timu yivoni timu bichino nengo kulwana ko bado atakutandaba ngasiri mu kamera kubanze simanyi bya pretending anti obanyi kola nyo wichi Nera mbaddewo. Mbaddewo nera ebintu bya kamera si ebinjire nnyo chobankolere mu kamera bandabo bankola oba netale nzire nzire no no. Nenga mbaddewo. Obaddewo. Munfo. Munfo mbaddewo buli kitu namaso. Ngeye kumo bwana bwaye buli kali ne buzanya yo netula wano. Nenda be kiddako. Kade kiddako olunaku olwa lero. Era iranze made nera likira nganza ngana. Kanzi jenga Jowie taliwo kubamba de simulaba bato musajja bagambe Jowie yonaje walaga omusajja yajvayo de chitalia kati ali eno asunda mata nayengezo okulaba nga woli esanyu linji kubavuddeyo nanga kyena badenja galaveyo nabatusonye mwina bafulufiga bonna bali banyigira Cephcoh mbebaza ebale Contenti wamwe gwe mbadde mukola bagamba gosinga gwateeka muka akajiko kasukari bino sali byogeddeko naye waliwo Yvonne interview je yakola nagamba nze eyaddamu okusindikiza oba Cephcoh okuvuma doze yo interview oba naye wajira bako Cephcoh namusanga avuma kitegeera atenze okola ye video ze tekitegeza nti mugamba vuma kuba waliwo we namugamba nga kitolekera okuvuma video ze tukola zitambula kubeera zali zitambula naye neewunya nnyo oli okumukyalo okuvaayo na ngamba mzee Cephcoh amwono nnyo okuvaawo ennajja mu bulamu bwe avumira ddala namusanga avuma okitegeera ate bambi woba tonjagala saagala ojje mu kamera kutandika kunjogerako bya kisiru nga tenze sikwogeddeko Wanda ba mu kamera mmeka. Era kyevudera ngadde kugamba nze mbadde sikulaba nga simanyi nti obeerawo okujjako nga nange gye nekwesentera okulaba kooti kati nga wewedde singa kati ngumi yeeriwo. Naye onako olwaleero tewali ngumi. Tewali ngumi egenda kubeerawo. Kubanze Jowie siri muntu wa ntalo no. Ntuula wali nendaba ebintu nga ebigenda mu maaso nange we mbitwala. Ebyo eby'engumi. Atasigena kuda mu kamera ngambe abamu ku bakyala ba Cephcoh. Leko omwami afulumeyo yabagamba ono. Sigenda kuda ngambe omu ku bakyala be no no no. Abakyala mbalabye ate bonanga banyinyi. Leka mwenyinyi. Bonna nono mulaba naye mulabye ko agafe bakyala ba Cephcoh. Leka mwenyinyi ave yagambe. Anti omanyi lwaki njogedde ekintu ekyo. Bali bavuddeyo nga bagamba Yvonne yabaddewo nnyo ku side ya Cephcoh mbwera ye mukyala nti tumugamba no esawa zino Yvonne X oba okitegeera Yvonne X kati esawa zino Jowie gwe tutwala ng'omukazi kuba yewewaka era gwe nasanga eka webaali bakwata Cephcoh era bamukwata ng'ali naani ne Jowie oba onfuna tetwogedde bubi muno kisiri mukyala we nze mba mulamuwe kuba ne sista wange oba mulamu oyagala kyusa lyanda kyusa kale tuli Jowie tubadde tukyeyongerayo ng'olaga nti nno toli musanyufu ku mbeera ebaddewo sibadde musanyufu kubanze simanyi bya ku pretendinga sibadde musanyufu kuba ebigambo bingi bangi abanvumye nga te tebamanyi kituufu kati tubuulire ekituufu Jowie mpulira bakuyita naye ekituufu ku nkwatibwa yammwe ki ekyaliwo kuba nabyo twabiwulira Sugenda gwendayo nnyo kubanze ne Cephcoh sijagamba ne bba wange. Wamwinza ogamba ajja wewe kibiki. Leka mwenyini aveeyo anti saagala byakwekoonagana bikiwe bityo. Fo tumanye ekyagenda mu maaso ate era w'otuulira ne munno ne mwogera ebyo byonna ne bituukawo olwedde muba mukyogeddeko. Kati saba abantu bave libanjaji ng'egwe wakwasa Cephcoh ogwo wakola ki ye akyogedde nti nze yamukwasa. Oba yajja mu kamera n'agamba Jowie go wankwasa. No. Naye abo balekerawo like okunjajinga. Bakuyita sooka ogenda omalirize.
So kati abantu banyonyodde ku mbeere eyo yaliwo. Osazeewo nti Cephcoh jjajja eyogerera ku yika. Kati nze Jowie okusirika, bannayo okundaba nga nsirisa siri musiru. Bate era tekitegeeza nti sirina byakwogera bingi. Naye njagala Cephcoh yaba avaayo munyini agambe ekyaliwo kiti ne bwekiti. Agambe yono mukazi wange, yono Jowie ye mukazi wange. Kuba nze sigenda kudda mu kamera, nkozese kamera twekone, abamu osima abamu ku bakyala ba Cephcoh, nyonyo yo kasasiro simukkiriza kumubeeramu. Kyovalaba tewandaba nnyo mu kamera. Kuba nze njogera kituufu, waliwo n'abangamba haga gye nawa Yvonne, nali mpretendinga kituufu, nze omanyi Jowie simanyi byakuddaawo. Nali mpretendinga, sigenda kubalika. Wali to pretendinga. Wali olwana lutalo nti omwami afuluma. Because you olwana olutalo. Kyokola n'agamba ne mbeera mu lutalo waliwo amagye bwe gangamba tutadde wansi emmundu tuteese. Tekitegeeza nti nno tituddinganye. Tuli bawamu no. Tusooka ne tumaliriza ekibaddewo. Obadde buva ne gye bulaga. Sisobola kwatagana na ex woli. Tekiriiyo. Ekyo kyo tekiriiyo n'abantu abamu. Muteekeddwa kitegeera. Oli waba yali ayagaddeko omulenzi. Nange ne nvaayo ne mwagala. Tetusobola kwatagana. Ekyo kyote kiri ate byo jjo sola kubikiriza oyo kateba sola kumubeeramu ate siri mubeeramu. Kati ki ekiddako nga omwami afulumye ogenda fuba otya okulaba nti temudda mu mbeera eno n'okusaba abantu bali abaaliwo before be mwali mwayisaamu eggaali obutasuuwinga ate buto. Cephcoh tajja kuddamu kuvuma singa we mumanyi tajja kuddamu kuvuma era tujja sigala nga tukola vidiyo z'obuyimba nze naye ekyokuvuma kyonedda tajja kuddamu. Ate bwe yavuma edda. Bwe yavuma edda netonda ku lulwe tusaba tusonyiwa oba wamunyiigira bambi Cephcoh tusaba mumusonyiwe abayimbi bonna aboneredde. Aboneredde. Ng'omuga omuzadde w'anakuba nodde ebbali. Notegeera ensobi eyo nogamba sigenda kuddamu kye bankubidde. Mukyala Fulufiga bubaka kibwa omuwa kati nti omwami afunye ebbeeyo. Mwebaza bwebaza ate n'ebigambo bye yatugamba bambi nze byankwatako bye yatubuulira meeting eri gye twavaamu. Mwebaza ku bigambo bye yatugamba ate era mwebaza era okutaseefuka okumusonyiwa. Okay. Naye ndi musanyufu nti at least nange mu cover gye mbadde nsobodde okuvaayo ne njogerako naawe era ne mmanya nti ebintu bikyatambula katubaagalize ekisima kyereere bitambule. Aye ne kino kampiseewo kino si mu bubi. Bannaye bw'oba toyagala Jowie ng'oyagalamu Yvonne sikyogedde mu bubi tonvuma. Bw'okitegeera kuba olaba nosigenda kusiba muntu ye naye tuli bantu bakulu oba abantu abakulu bavaayo ne banjaje nga ne banvuma naye mulekeraawo oba oyagala oli gw'oba oyagala kuba tekiwoomera matama abiri ate ensi eba tegenda kwagala gw'omuntu omu no naye mulekeraawo kunvuma nze binnuma bikuluma binnuma ndi muntu nga bikuluma omwenya ebikuluma birayika bikunyumira kati sooka ogambe n'abantu nti sinze yabakwasa kuba nze yasembayo nali omu ku abo abasembayo okukola interview waka era bwe bakwata Cephcoh ne bagamba da final channel gwe wabaddeyo da final channel abantu bagamba amazima kuba nange omusalaba ngubaddeko nnyo nga balaga nti da final channel eyinza okuba erina akakwate mu bakwata bagambe n'obagamba nakulaga n'ebbaluwa nga nange Fulufiga nnoonya tewagiraba nagiraba bannange abantu bangi abajja ewaka. So no eke yajja ewaka kati sagala muddeeyo mugambe gwe wakwasa omwana gwe wakola ki ate tewali kintu kijja nga tekiriiko nsonga. Abo bonna abagambamu omu akwasa Cephcoh biki biki era baali mukutte. Tukikkiriza tukigaane baali mukutte kubeera baali bamunoonya. Kati sagala muddeawo ono yakwasa Jowie yakwasa oli yakwasa nno bya kisiru.
Ene namwe mwenaba tulaba ku final channel ndoza mmaze ebanga nga temunda banange mbadde ku nsiko nga general tandi bulonje ero kuvayo lunako olwalero namaze mayi wabagamba mugende mu peace talks namaze kuva mu peace talks ne kakasa dalanti mna sigenda kwegatta ku kyali wange Cephcoh nange kanveyo ko lunako olwalero ata maulira malunji kubera anti olunako olwalero sawa busawa ze tulindo kubera nga Cephcoh bamuta tubagaliza bisima byerere. Sebo, sina baku kule na sponsor, ato jako. Nyonge lo kujukiza, obade kuda final channel, it's okay. The final channel, nyonge lo kujukiza anti no kuoli, natukutusibu ako Mconnect Properties Uganda Limited, aono nga uwe kafulu Muliro Estate Business Mugwanga Uganda. Biva organic, bajanjabisa dagala lya butonde, iranga, goi na ino buzi hugo na genda yobengo soro kujanjabwa mungerie mwobe ndalanga wako sa edagala ya utonde. Jolink restaurant and bachireka. Jolink restaurant and bachireka. Boba kugama genda wo otekeke wo birthday party wedding meeting. Nabyo na evi kwata evi tebitu lagisa okungana. Bajia kubeda bakubele na munyo. Haji Chivumbi ye musomi wadua. Aliwo kubeda anga kuyambako musongezi mu oba endala. Ezetagisa okusabira kudua. Labongo Art Village basangiwa machindi abo basalawo okubera nga ba designinga compounds aba designinga mu lulimi olwa art bakola ennyumba na bichi byonna byonna tukayobera nga osobola kubala tujja kutambula fena. It is the final channel B in the know. We out.